kwogeramu mabegako mbadde mbeera ngayo nga nemulugunya ne ngamba abasajja bano bankokonya program ne bataddamu kumpa mukisa naye nsanyuse nnyo leero nti mumpadde omukisa okujja tuwayemu. Abalabi ba Ghetto TV badde bakutubanja abangi bagamba mutukomezawo ddi munnamateeka Alex Waiswa Mufumbiro abeeka ensonga za ttaanya kuba ebintu bingi bigenda mu maaso naddala si mu kisinde kyokka ekya People Power naye mu ggwanga lyonna kubanga tukumanyi amateeka ge wasoma togakola mu People Power mukka. Obuweereza bwolina mu kibiina kya Democratic Party si bwa People Power bwokka n'ebifo ebirala bingi wooweereza. N'olwekyo tugenda kwogera ku nsonga nyingi olunaku lwaleero. Sooka oyongere okubuuza ku balabi ba Ghetto TV obaanirize obagambe bongere okubeerako mu programu yaffe eno gye tugenda mu issues at hand. Abalabi ba Ghetto TV nsanyuse nnyo nti leero tugenda kunyumyamu. Manyi nti olwembeera ku mukutu guno gwa Ghetto TV ensonga nyingi zivaayo ne tuzoogerako naddala nga muganda wange ono Ashraf yali mukumbuza ebibuuzo. Mumanyi ng'omuntu avaayo n'ambuza ebibuuzo by'abalowooza nti tusaanidde okwogerako naddala ku nsonga nga tuluddemu okuwaya era mbasuubiza nti bye tulowooza bye tusaanidde okukola era bye tulina okunyumyamu ffenna nja kubyogera nga seetiitiridde kubanga lino eggwanga lyaffe ate gwe mukisa gwokka gwe tulina nga ffe eggwanga okwenunula. So njagala kwebaza aba Ghetto TV mwemwe abagirwaninze okumala ebbanga mulaze professionalism eri mumwe kubanga Ghetto TV ebiseera bye yayitako mu kibuyaga naye olw'okubanga it is an institution timugizimbye nga muzimba ng'omuntu gwe tuyinza okugamba nti kati muraninga UBC mwagizimba n'ekitiibwa ekyo era mbebaza okuba nti mukyali formidable. Omulundi gwe tuzeemu okuwaya leero ndaba nga nagwa kabi nnyo mulimu gadgets ndaba Kalema leero ayongedde competitive Kalema abeerayo mu emabega eyo gwayogerako kasajja akalina ekiwalaata. Okay butereevu katugende mu nsonga COVID-19 lockdown gwe kuyisiza etya era abantu bo ogira byotya general embeera ya COVID-19 n'engeri gye tusizaamu ensi yonna n'eggwanga Uganda. Lockdown ebirevu biraba kubanga ate nze mbadde sinza kudda mu byakumenya amateeka ga Nakyemalira ge yateekawo actually si mateeka ebiragiro. Nakyemalira aba ategeeza President Museveni wano ku Ghetto TV tumuyita President Museveni ye olulimi lwajja okusalawo okukozesa kati Nakyemalira ye yakera ku makya n'ayogera ebintu byonna nga ne mu constitution tebiriimu. Bw'otunuulira Uganda nga bwefaanana kati enkulembera yaayo yandibadde ekulembera mu biseera birala kubanga speaker yavaayo bonna bakoze bibagala. So COVID-19 ebadde lesson amateeka goyogera ku katono nnyo katono nja kuba nkuyingiramu mu mboozi eno sijja kukkiriza kwogera wekka eno programu abagita issues at hand naye egenda kuba yakasa mmeme. Bw'ogamba nti teri mu constitution COVID-19 bali mutadde batya mu constitution olimu n'amateeka tulambe kati in all times of emergency eggwanga nga lifunye embeera ey'akazigizi ng'era president ayagala kufuga nga yakola decisions yokka kubanga constitution ya mu Uganda mulimu kye tuyita constitutionalism ekitabo ekifuga eggwanga lyonna mu kulungamya amateeka kirina amasiga asatu. Tulina essiga erisooka erya kooti netubeera n'essiga eriteeseza abantu legislature netubeera n'essiga eri executive erikulemberwa president. Kakati wano bye tubadde tulaba bibadde nti president abadde akola yekka nga takola na legislature takola na judiciary kakati nzija. So in such circumstances those extraordinary circumstances nga bwabadde yalambika mu ggwanga abantu tebakola buli muntu ali waka then tubeera mu emergency ate bw'oba ogenda ku declaringa nti state of emergency erina ate processes moyita okugideclaringa. So tubadde mu draconian rule tubadde mu jungle law tuli mu jungle law kubanga jjajja yebyanyumyamu ne banne ebyanyumyamu you can imagine look at sinamanya byogenda kumbuza naye. So COVID has been a lesson tutegedde mu Uganda nti eno government myaka 35 tesobola gaba wadde ensawo y'akawunga tesobola gaba wadde mask. People Power yakagaba mask kati erabika egenda kuyingira mask emitwalo 10 ne government enagabayo mask wadde 2
ate people power bwe yaleeta masiki yo negamba mbu tezikola nagenza olaba ze bawa poliisi ng'ate twetaaga kuwa ne poliisi era njagala kusaba Honorable Kyagulanyi people power esobole okuweerezayo poliisi ku masiki kuba baze babawadde enkyamu. Okay. Gwe totubulidde engeri lockdown gye kututte nze maze emyaka kati 2 nga sikola nga tuli mu nsonga zino naawe kimanyi kati nze bya lockdown birabanga ebibaddewo kwaffe twalo kuno nze sikyalina business I am used to this ate twakyewa okusobola okuba nga tununula eggwanga lyaffe so lockdown mpozi empaddemu bigger eye opener nti bannange bangi bagetinze more involved nange okudiscussinga governance issues kubanga there are many classmates bo badde discussinga nabo policies and what nga bo balaba nti these people are doing something naye kweno position eriwo ekirazirwatu nti we don't have a government running we just have a mafia and a grouping of people abeerowooleeza okwegagawaza so nze ng'omuntu COVID-19 of course my children not going to school and family there has been some more bonding mbadde ntwala ebbanga ddene nnyo nga nzirabye baana naye this time round nfunye opportunity okubondinga ne butoto bwange which is very very good yeah there's love. Okay, tugende ku lessons ki bannayuganda zebasobola okupikinga mu mbeera eno? Lessons one that we urgently need to take off President Museveni. We quickly and urgently need to work together to uniting tujeko omwami ono ne tiimu yaabwe. They can no longer deliver anything. Naye balina buli kimu kati okuvaaka alina kuvaaka ati ekyo kibuzo buli omu akyakyebuuza. The strongest force in the world is unity. The strongest force in the world is unity. Ekintu ekisinga okubeera ekyamaanyi mu nsi yonna bwe bumu. Lambulula. Obumu. Honorable Kyagulanyi alina oluyimba mwe yayimba n'agamba nti n'obumyu nga bwakuŋŋwanye engobo gikola kiki. Naye okugereesa kubanga enkuyege saawa eno enkuyege esobola okujja wano nga kakadde naye osobola gwe ate okuzisaanyaawo. Kati gwe osobola okuziyimiriramu enkuyege akakadde gwe osobola okuyimirira gwe mu nkuyege akakadde obuze naki? In other words, my friend, never joke with numbers. Never joke with numbers. So, kyolina okumanya nti the strongest force in the world is unity. And the only thing we are going to do now is to overthrow this regime. COVID-19 etulaze nti wano tewaliwo kiriwo, tulina kubeera wamu, tutwale na kyemali. Ate ekyokubiri atulaze nti ali weak, they don't have nothing. 35 years. Naye ng'okyayogera bw'otyo President Museveni ye muntu asinze okufuna credit kusinziira ku mikutu egimu n'abantu abamuwaana nti yasinze okuhandolinga obulungi COVID-19 twabadde tukavalinga IGAD kye kitongole ekigatta amawanga agamu mu East Africa ne mu Buvanjuba ne mu Eastern Central Africa amawanga agamu galina omukago gwago baguyita IGAD governments organization gavudeni gamuwaana nti akutte bulungi ensonga ya COVID buli lwavanga ebisitwalayo Professor Gilbert Bukenya nga naye amuwaana nti bw'atuula ku TV bw'ati okwogera bannayuganda bonna badde nga balinda ye kati ne leero ayinza okwogera oba enkya kwegamba ate gwe oyinza otya okuŋŋamba nti talina kyakoze. Nze munsesa basajja mmwe nze munsesa era nze olumu mbaŋŋamba nti oba nsirike I feel I should keep quiet. Ali awo ku Ghetto TV afuna omukisa ogufuna ekiva mu ggwe kimugambe Museveni alemereddwa atya okuwandolinga COVID-19. Nze bwe ntunuulira bannayuganda juzi mwavaayo juzi lyo lyabalamu ne mumuwa omudaali mu palamenti n'ababaka bamusinga nti yasinze okukola ki okukwata COVID baatugala nga abalwadde bali bameka batugala nga twakafunayo abalwadde omu. Ugandans don't read and follow. Listen, no. Bwe bafuna omwana omulenzi nga avudde Dubai ne batugamba tulina omulwadde asooka ne airport egaddwa naye ekirungi ekiriwo akwatiddwa mu karantine. So buli mulwadde yenna tuli mu karantine era tuli okay. The first 30-40 sick people abalwala bonna baali bagibwa mu karantine
about 20 bebafunibwa mu contact ezewalala omwali abeeyiganga abasatu omwana gwe tudisputinga tate yabula nembeeramu bebafune Masaka nembeeramu the police officer in Mubende. That was the scenario. Olwaliro tulina abalwadde bagambe bagenze mbina plus 401. Now, do you congratulate someone for increasing numbers or decreasing numbers? Simple mathematics is sasoma kubala. No. Auntie, because if you closed with one sick person, atenga olwaliro bakongratulating ngo inabina. What are they talking about? That is 1. 2. President amala 2 hours nganyonyola ensonga yemu nakomawo enkyo clarifying 2 hours yayogedde. Where do you find the head of state explaining to a country for 2 hours? Donald Trump. Don't please. Donald Trump. Linda ko. Yes, and program you cannot use. Abaleba fete muloza nti tuli mu kuyomba you cannot uliriza. Tosobola kozesa 2 hours. Nga explaining a position ya government. Nokomawo enkeera ng'oli head of state ng'ensi tetegedde. Lindako. No government olwokuba ensi teyategedde nkomyewo. It means you're not perfect. And in these scenarios, it is perfection. Yes, ekyokuda. Now, you have the head of state taking 2 hours buli bwajja n'anyumya nammwe nga there's nothing is communicating. Let us mark him. These people have eaten 7 trillion shillings. This has been a budget. Katona bakuna kusonga eri eyagundi eyokutekinga time ngayogera. Bali ya nakyo kigatte mulumu. President Donald Trump wa first world country buli lunaku on a daily basis abeera ne press conferences okujjako olumuru yavuma abanna mawulire n'ayogera ebitali bituufu ku ddagala lya chloroquine lwata abeera nayo naye buli lunaku abadde addressinga ne task force buli lunaku okumala essaawa eweremu n'eddakiika ezigwamu buli lunaku kati ate oyo yo omwogerako ki nkugambye ebintu bibiri. 1, America looks over for the whole world. That is number 1. Number 2, they are a superpower. Number 3, nkugambye he spoke for 2 hours. Nakomawo. Number 3, Trump mu bya coronavirus, see example. So if you're using Trump and Museveni, then you know what I am talking about. So Baba was saying, because I nkugambye, and when you're discussing about COVID-19 in Uganda, eno yensonga lwaki nkubulira, there is no way these people in government today will not be charged by another generational government. There is no way. They have eaten 7 trillion. Gomanyi they have eaten a whole quarter. Kubanga budget ebera designating mu quarters. These people have eaten a whole quarter. 7 trillion. They have taken money in the name of being classified. Kankubulide. Speaker of Parliament yagamba balirizinga 59 billion. 59 billion. Nebagule mmere enfu. That is unanswered in Parliament. They have never tetuvanga yokunoonyereza. Speaker, the number 3 in Uganda. In the protocol of President, Vice President, Speaker, Chief Justice, Speaker wa Parliament, number 3. Bwebitawanika Kagadaga yakwata entebe. Yakugamba nti badesigine bawe bilioni 5.9 nezigula emmere enfu nkugambye ali ku Hansard ya Parliament. Has she ever withdrawn? Has she ever withdrawn that statement? She can't, of course. It is on record. Yes. Nti omuntu anyize, omuntu omulwadde, omuntu omulalu tajibwa akadi. My friend, she was speaking facts. Listen. Yes, na ye this money katika nkubulide, this money omuntu omulala ayinza okugamba ye lwaki teyaziteesaako matanazibawa. You're talking about 10 billion. Nkugambye balidde to 7 trillion. Anti, siyasogera ku 10 billion. Njogera ku nsonga omukulu Robert Kyagulanyi yatugamba wano mu press conference nti baagaana okuteesa ku 59 billion. Lwaki baagaana nga tetunaba kujja kuzibawa. Lwaki baagaana? Now for you kati otandise okufaanana abavunaana kalooli ffe waffe gye nakulira ejjinja walingayo bino ebigundi by'omu kibuga babita bikalooli. Gw'otandise okufaanana bali babita sekanolya
otandise okufaana n'abantu abavunaana sekanolya gye basanga nga emaze okubba ku musajja ennyama abadde ategudde omuntu ew'omulala enteeyi omuntu bwatte nte n'atemaatema ennyama eyo kalooli nejja neetuulako ekiveera kyogamba osobola okunonya kalooli kati paalamenti balinga bakalooli bo babaweerezaako buweereza busamambiro basanga mu kuba atwala ne banyaga wuliriza otusomesa ebintu bisatu legislature essiga eddamuzi n'essiga executive n'otugamba essiga lya legislature lye oversight lyeriraba lyerirondoola ensimbi eragawa terikyali kadaga yakugamba temugaba mmere ne bagigaba kyekugambe we are here by decree parliament yayisa nti buli ensi yonna efuna emmere. They gave 59 billion shillings and they failed even to account for that 59 billion. Abantu bafuna mmere. We stay in Kampala. Zisafuna mmere. If okay, singa nalisanide kufuna, my neighbors did not get. Yes. I know many people around me who did not get food. So tosobola kwekwetinga boda ku COVID-19 kyembadde nkugamba nti essente eziriddwa mwami Museveni ne tiimu ye ziri 7 trillion done. Nothing. Very hard to explain. Abantu emmere tebagifunye kati bayisiza 33 billion. Bayisiza 33 billion okukola mask. Already ensi yetadde abantu bazeyo kola. Everybody is doing business. Lero Museveni ali mu kujja kunyumyamu mbuzi naye nga lero business is open everywhere, people are working. Abantu babavuddeko kubanga n'emmotoka nazo zizeemu okolaki okutambula. So toyinza kuŋŋamba nga abantu leero beetadde si gwo batadde nti gwo performance. Number 1. Number 2, talinaayo wantu wonna wasikowalinze. President Museveni buli kyabadde ayogera gwe nze mbuulira nti wano to spend in the center maker actually one or two in a problem. We are not tested as Ugandans tested. No. Are Ugandans tested? Gobobolo was already tested. Ate nebya COVID mwe bimogerayo wano waliwo endowooza egamba nti nkyogere ku Ghetto TV nti COVID taliyo wano. Endowooza egamba bwekyo. COVID mukwakubuuze ate nga nabo bawuliriza omusajja yambuziza ekibuuzo n'angamba nti abantu bomu bwe yabakuba wano bafa abantu 7 mbameka mu basatu bali 7 naye wano buli mu kanyomero ka Kampala twalinamu omuntu afiiridde omuntu afudde bomu kati omusajja oli yambuzizza COVID-19 wa nnyonyi abantu baffe babeera ku nnyonyi bonna nga tebayinayo amanyiddwa nga tetuli mu bantu bimeka bina so bekwasa ekintu kya professionalism ethics ez'abasawo mbu tebalina ku exposing abalwadde naye ate ababomu boyogera eyo science ng'ate ng'eyasooka bamutulaga bamuyita Alex Oyes omufumbira munnamateeka ne gwe basiibula bamutulaga ono yeesiibula simanyi esafaari emboozi yakasama emmemu n'atusonyiwa abalabe baffe naye ndowooza bya covid wano tewali covid nze kyenkubuulira nze lwakwasinzeewo ndalebo Kyagulanyi naye nze nandibadde ngamba abantu bagende bakole emirimu gyabwe bano bamaze bajajja okugabala ssente okusinza ku bigambo byoli omusajja ekibuzo kiri nti gwe ku bomu tewafiirwayo omuntu oba tewamanyako mikwano gyange abaafiirwa nange namanya kati naawuliriza njagala kati kino kiwabawuliriza era balaba ghetto gwe ddayo onoonyereze mu mikwano gyo gyonna oba oliyo gw'omanyiyo wa covid mu Uganda toleeta ab'omu America tugenda kukinoonyerezako ekyo tujja kudda tulabe omaiteri kigenda kwekweka paka omubaka Robert Kyagulanyi kasaffe gavumenti eddako tuli bavunaana bali tubuulira ojja kubawulira tize sente jjajja yeyazirya nga omukulembeze w'ekisinde kya Power yavaayo n'asiimibwa ng'omu kuba heroes yasiimibwa ebitongole ebyenjawulo CNN yamusiima n'asiimibwa ebitongole ebyenjawulo ng'omu ku heroes abantu abalwanyiridde bannayuganda n'abantu abalala mu nsi yonna ekirwadde kino ekya COVID-19 yayiye oluyimba olulungi yagezaako okujja bannayuganda e China. Kyagulanyi agwanidde ekyokusiimibwa kino bangi bagamba nti yali tagwanidde ensonga eno oyinza okujustifyinga ekintu ekyo nga omu kubakola ennyo naye naddala mu Power ate kati mu bya covid mu nsi yonna bw'otayogera Kyagulanyi ate ogenda kwogera linnya ki yayimba oluyimba because COVID has been about communication. That is why here we have a problem. COVID has been communication, distancing, clean hands, knowing the symptoms, how do you act, self-restraint. The simple medication to COVID has been communication. Munsi yonna ani communicating ebya COVID okusinga
Bobi Wine taliyo. Oyogedde ku kya communication. Kakati Minister of Communication bajiwa billions nnyaako. Abo babbi naawe abo baleka abo babbi. So Kyagulanyi yemu achievement yakoze. Si yemu ye best ye greatest achievement ever. His song broke records. It was not a song of sex. It was a song of sensitizing about COVID. N'abayimbi abalala bayimba nnyo. Listen, Katanti, your problem gender never na Uganda, you compare things every time. This is not supposed one of to be akufa. Sigezaako comparinga. Uliriza eno bino sibya kunyumyanga bwe tubadde tunyumye embozo ya bulijjo here people were dying. Cancel. So ate ekyokubiri mwe njagala ekibi kya black race ine ekintu kimu. Black race eno fa Abafirika tetukiriza success nadala kubanga obolowooza somebody is supposed to be big. People do not know the emergency of Bobi Wine. Bobi Wine is homegrown. Him only hitting the international standard, he won all accolades of music. So we are not talking about music. I am not here to discuss music. No. Ndi wano kubuulira nti nkugambye mu bya COVID-19 UNESCO is a UN institution. Wano Museveni abadde yeewolayo ono babadde bagala kumusasula na wani aba performing yeewola obosa basasulwa. It is simple knowledge. We just don't want to be here every time tugambe Bobi Wine because the pandits bagamba we tumupampalinga, but the guy does things as he's supposed to do them. His biggest talent is music. He went to the studio with Nubian Lee, now producing the greatest song, sensitization song ever. After Bukwanga's enyimba abayimbi mubanga lyonna bakozesa ekyo kitone. We waliwo a lot of racism. But Michael Jackson begatta abantu bangi nnyo. Ekyokubiri, if you look at even the history and timeline of production na buli kimu, the guy does things in hours. He is tormented, he is tortured, he's attacked, he is in every corner busy, and he produces such magnificent, meticulous work, and yes, you want us not to talk about it? My friend, that was the greatest sensitization ever. UN yateka kyo to have that song sung in every local language of every country. You think they were stupid? Kakati, it is because wano abantu ba creating a competition even where it does not deserve. On the COVID, Musonga za COVID, actually he has 2 communication songs. Because those songs was sparking golozo lwimbo lusoka luvamu sentemeka. 2, ye igniting a conversation, expectation of Africans from the diaspora je basafaringira. He did not only yete yakoma kutubuulira kiriwo. He walked the talk and gave even an answer to the question. The only problem, because characteristic of dictators in Africa, you don't talk about those people of IGAD. What do they discuss? I never remember about IGAD Bebani. When I betagam 7, he has deceived all those guys until he is strong. Okay. So let me tell you one thing. Akugambi let Africans be got from China. He has showed you that he has power of contact. It is not a mistake to get airtime on an international media house to expose you to its world market when you're speaking nonsense. You must be very intelligent or you must be a comedian. Now, is Bobi Wine intelligent or he's a comedian? Twalabanga government ebitongole byayo ebikuuma ddembe bikozesa omukisa guno gwa COVID-19 ne bakwata omubaka Francis Zaake ne bamutuusaako okutulugunyizibwa ye kwagamba nti yatuusibwako okutulugunyizibwa mu bakuuma ddembe, wabulanga ebimu ku byenjagala Waiswa ayanukuleko byebyokuba nti ebigambo ebikozesebwa ebimu ku byo bye yagamba byetulinza okuwulira kooti oba enaakakasa oba bituufu oba si bituufu, naye nga bino bigambo bya mubaka Francis Zaake okuba nti yatulugunyizibwa bamugamba nti baganda mmwe temulifuga ggwanga lino, kaganda gwe lwaki oyogera bwoti. Tribalism etuuse ku salini etuuse ne mu bitongole ebikuuma ddembe. Ekyokubiri era kyojja okuyungiramu mu ekyo kyekyokuba nti ebitongole ebikuuma ddembe kati biri political to the extent nti mulimu bannamagye ababeera n'abagoberezi ensonga y'okutokyalinga n'ebitongole ebikuuma ddembe. Ekisooka ebitongole ebikuuma ddembe wano ebyaffe byonna biri political kubanga bibedde biri recruitingibwa patronage.
balonda mu families ezenjawulo, ono mwana wa gundi, ono mwana wa gundi, ono mwana wa gundi, ne bafuuka basirikale bagenda mu training era balondebwa nga bamanyi nti ba DPC, era balondebwa nga bamanyi nti bagenda kubeera ba major, bagenda kuba ba general, bagenda kuba ba IGP. They have taken 35 years. Abantu abatukulembera Mwami Museveni ne tiimu ye batutte emyaka 35 nga bazimba ekintu kino, building their own institutions, because President Museveni ekigambo kye yasooka okwogera nga amaze okukwata obuyinza era nze kye namuwulirako nga ndi mwana muto ng'ayogerako, Museveni yajja agamba nti it has taken him a lot of time getting rid of the UPC bureaucracy from the system, but for him now he has had 35, because I've been about 16. I've been following politics. I was about 16 when he said that. Now I am 35. What does that mean to you? It means nti ye over time yamanya nti even when I live I can create a dynasty. Kati what he did ekibife kye tumufunyemu tabikoze nga atwagaliza ng'ensi. They have simply stolen and hidden our money without developing our country. There is nowhere you will see 7 trillion. Gotolina oziraba bagenda Zimbabwe apartment obwe million ebisatu bagambe nti billion number, then they will inflate the rent and put their own girlfriends. Chovola balero tubasobola na kusonywa muntu kugamba mutasobola kusasula rent. Mu mateeka kubanga njagala nnyo okubuuza ebintu bikwatagana ku mateeka kuba oli munnamateeka. Mulimu ensonga olwo lecturer wange omu yali ansomesaako emakererawo n'aŋŋamba nti you must always learn to be a devil's advocate bw'oba oyagala okubeera sober and objective. Wenjogera ekyo oba okitegeera nga council. Devil's advocate in a way that Katonda ayimiridde ku side kuno ne Sitaani ali ku side kuno mu dock. Abantu bonna obukosi bawagira Katonda. Naye olina okwewaayo owagire ku Sitaani ekyolumu. Osobola okuwagira ku Sitaani Museveni ekyolumu. Kyokka nange alinayo ekirungi kyakoze emyaka egya 35. Anti kati gwe obuzibu bwenkufunyemu omusajja azadde omwana n'amukuza aba agenda ku university n'amukwata kati oyo aba akyali muzadde. Ono ensi bagikutte. They have raped our country, my friend. We have nothing. They can't feed our grandmothers. They can't feed our young children, our young sisters, our young brothers. They can't feed our young children who are vulnerable. They can't look after the orphans. They cannot do anything. Tewali children insurance, tewali health children insurance policy, tewali abakadde, tewali education policy. They have done everything is failed and they recognize it. I speak to these people. The greatest problem we have is actually yali Nelson Mandela yagamba nti the only way for evil to triumph is when the good keep silent. The good say nothing. Abantu abalungi mu abali mu offices abakero okumanya nti you have to do something. If you don't stand up, we are eating our country to the core. Yensonga laki Kyagulanyi yavaayo mu mansion ye gyali yezimbira. That is why wanjawulo era oyo yetumubanja. Yensonga laki wayise amaze emyaka 2 nga takyakola. It is because it is my honor. I don't fight for myself. Abantu kye balina problem abasinga nabo benempulira abakkiriza okwata obuswazi. They think they are fighting for themselves. We are fighting for a generation. Okubeera n'eggwanga erina blueprint etegerekeka. Bw'oba ozentebe bw'oba ogenze wa, the country does not look nice. We need to rebuild the infrastructure of our country. Ekintu ky'okutulugunyazaako yatulugunyizibwa kubanga bano abantu mbadde nkubulira ku polisi yaabwe nti bamala ebbanga nga bateekateeka enseno nga bwe bajagala. Bano abantu abatukulembera olwaleero ka group k'abantu batono nnyo ate balowooza eno empire. Mutabani wa president yavaayo n'akyogera Muhoozi nti eno empire kale ayinza okuba yali atamidde ng'alina byanywedde byakozesezza naye era abayogedde kimuli ku mutima ne mu bwongo era n'avaayo n'agamba nti ye taata we ye muchwezi ne jjajjaawe ne kingi gundi abasembayo okubeerawo ye ne yeerabira nti naye waali so Kyagulanyi bye yakuba omwaluwa nammwe byonna bye batulugunyiza obwenkanyiza bunaasobola okubaawo ate nga bannayuganda bagenda tu oba bali mu makooti saawa bannayuganda kooti zino eza President Museveni tesobola kugaba bwenkanyi bamala budde okutwala emisango tebamala budde tuzigezesa tuzigezesa. We are setting because for tugenda menya mateeka we are going to do everything but at the end of the day there will be an audit after 2021. Kyogera ku mutabani wa Museveni okuvaayo naga nti alina abawagizi.
nze mukulu yatunyonyola kati ate nze president aba yayogera ku ekyo ate nze oyo crown prince naawe president yatugamba nti oyo mulangira alinze lwakuba byalinze tabimanyi alinze ntezera kitula yalowooza ali ku bannayuganda yetuwulira nti amagye simeetegefu kusaluutinga mwana yenna mutazze mu buyinza kaabe Kyagulanyi kaabe crown prince gwoyogeddeko ozabi wajje bitwala eggwanga lyaffe ani majje agaliwa agalega baani bajeno ngani bangi abakulu bagenda babawumudde commander in chief bwalayira awumuza gwayagala napromotinga kigambo kya president ebadisi era gwe buli jeno gwowulira akugamba mutajja kusalutinga Kyagulanyi oyo takumenya nga tumujjako abantu bangi batidde abakadde nabo bakubutawanyi omulabi waffe wa Ghetto TV abantu bangi batidde nkakasa naawe gyoli olabika otiddemu ku nsonga y'okuba nti bangi tebategeera kigenda mu maaso bagamba akalulu kagenda kwongezebwayo batekagenda kwongezebwayo ekyo kimu ekyokubiri singa kwongezebwayo ani afunamu singa tekongezebwayo ani afunamu ani afiirwa ku njuyi zombi president yababuulira eno mission kati ffe tetuli mu election is just a process naye nga ffe tuli ready ku mission 2021 ey'okujjako Museveni alambulula mulabi wa Ghetto TV walubi atategeera bulungi banaye buno tetwewa byakulonda byokka ffe twewa obuvunaanyizibwa obw'okujjako president Museveni ate president Kyagulanyi n'akituwa bulungi nnyo nti eno tageti ayina omulimu guno ayagala guggusa mu 2021 so ffe enteekateeka zaffe zonna zakujjako president Museveni mu budde president Kyagulanyi bwe yatuwa atule mu ntebe nga president ow'ekkumi kakati naye mu buseera ebyo mulimu akalipo k'akalulu kati kiri eri Museveni bwe tumuwangula atulayize oba tumugireko mu mbeera endala. I was talking nadde njogerako n'omu ku basajja bakulu abakulembeze abali mu kibiina kya NRM n'angamba nti ensonga ssatu president Museveni yamanstalinga kye bayita art of war oba otegera kyengamba kanso bwenjogera bwentyo omusajja nanga nti art of war ekiyitibwa ati w'olutalo tegeeza nti buli amwagala ino omujja mu buyinza tasobola kumukwakulako ng'agenze mu nsiko Museveni yamanstalinga kye bayita art of violence tegeeza nti teri asobola kgenda ku luguudo neyekalakaasa Museveni n'atamucrashinga nga bwazaakola babesigye nga bazaakola mu aba people power. Ekyokusatu president Museveni omusajja mukulu ono yaŋŋamba gwe sijja kwogera mannya nti president Museveni yamanstalinga kye bayita art of rigging elections. Avenues ezo ssatu buli muntu ali ezo yandibadde atunuulira nti akalulu bwe katulema nsiko violence ku streets bwe kitulema nsiko byonna Museveni abisobola era teri asobola kubigendako okusinziira ku musajja mukulu gwe nadde njogera naye. People power ku ebyo ebisatu mulinawe musobola okuyita. Ffe tulina ebintu bibiri, tulina amaanyi g'abantu ne Katonda. Amaanyi g'abantu ogenda gakozesa otya? Amaanyi g'abantu be bannannyini nsi. Those guns are manned by people. Those people are married to our sisters. Kati gwe omu ku bantu abo sikutwala nga mukulembeze kubanga omukulembeze wamwe ekiro yatugambye mu message gye yafulumizza nti the war is going to be won by the ordinary women and men who believe that good can triumph over evil. Not so? You are among those ordinary men and women. Yes, for now. Yes. Simanyi bikifo kyo Trump power for now. Ogenda kola otya okujjako Museveni. Nze nasalawo nti 2021 ngenda kulondawo Honorable Kyagulanyi ate nwanirira okumulayiza. Kati bye bisigadde gwe binkwase wali kago. Bamuyita Alex Waiswa Mufumbiro. Y'omu ku bannamateeka mu ggwanga lino abatendeke era y'omu ku bakulembeze mu kibiina kya DP nakolangako naye interviews ng'akyayogera ku DP olwava mu mirimu gya DP wawugiwummuzaamu kati tokyali mwogezi wa Democratic Party. Democratic Party kibiina kya byabufuzi naye saagala nnyo discussinga manyi ensonga ya generation ensonga ya generation kati ensonga ya generation ene yenkyukakyuka saagala tandika kugidiscussinga na kibiina kya Democratic Party. Democratic Party weeri nze mwogezi w'ekibiina kya Democratic Party nzayo omumyuka w'omwogezi w'ekibiina kya Democratic Party ate era sisuubira tonoonyezaayo mu DP sikunoonyezayo kati kuba sirowooza nti nja kwongera okuweereza nga tunoonye mwami Kakande eka n'abalala be banaatulaga ndowooza. Okay, nga tuvuddeyo eyo people power mulina ebizibu bingi bannayuganda bangi babyogerako bisogera ddala
mulina ensonga ennaku zino emeruseewo omukulembeze wamwe gyeyagezezaako okwadressinga eggulo lya jjo. Abantu baweddemu essuubi okulwanagana kulimu mmwe abakulembeze bebeesiga ne bakwasa eryato n'enkasi yaalyo bo batudde. Temugenda kuyiwa lyato lino mu nnyanja olw'enkaayana n'okulwanagana okuli mu bitongole. Sijja kumenya naye ekitongole kya informal sector kirimu enkaayana, ekitongole ky'abavubuka kirimu ebizibu byakyo, ebitongole ebyenjawulo bisigenda kwogera wano kubanga ebisinga ku byomu ate mulina okubyogerera. People power ekyali nywevu nga bwe yatandika. Gwalowooza nti people power nafu gwe gitetambule. Ani agikutte? Gitetambule. Covid yagikutte. Ate gwe ndowooza agenda kugwa gitetambule. People power has been working. Erina omukulembeze akola 24 hours nga yewe obuvunaanyizibwa bumu bwakujjako President Museveni. And he has a very strong team. The team is working day and night and their results. Gwe mbuliraayo institution yonna gy'oyinza okwogerako essaawa zino etambula nga people power. These are offices of people power secretariat. Do they look bad? They are being developed during the COVID-19 process. People power has moved a milestone. Honorable Chagulanyi, Lewis, Joero, Flavia, they are doing a great job. So I think there's a lot of movement for the people power movement. Ebigambo byemwesalako so abantu abo ekyokubiri gwe kyolina okumanya nti people power atwogera ku bantu emiliyoni 3. Bwe mba mufuna obutakanya mu nyumba then kitegeeza nti bwe musobola okufuna obutakanya mu nyumba nga muli 3-4 toyinza gamba nti ku bantu emiliyoni 3 zetwogerako ez'abannayuganda ku bano abali ku secretariat bawayiswa mufumbira abali wano abakola emirimu naye ate nobeera ku social media nolanga gundi agamba gundi bamukube gundi bamukole bwe bati ate abantu gwe badde bala nti batambula bonna bandi badde babakulemberera wamu. Ezo ensonga commander in chief yavuddeyo n'ayogera ku nsonga ezo ate nze sitera kwagala kuddajukiza omulabi waffe yagambye ki? Commander in chief yagambye nti buli muntu genda mulabira ku bikolwa bye era ffe tutunuulidde ebikolwa bya buli muntu. Leero wayiswa bw'omuwulira ng'ayogera olunyanyimbe ng'omanya nti avudde ku ki kaase evudde ku ki ku mugendo. So buli muntu ku bikolwa byo kwe bagenda okujajingira. Bwe bonaaba okola ebintu ebitali ku bikolwa byo bajja kutwala bulala. Naye nga ye president yatugambye tugendere ku ebyo ebintu omuntu by'alina okukola. Abo abavumaganya people power ina omwogezi waayo. Omwogezi w'ekisinde kya people power ye Joero Ssenyonyi. Gwe buli bw'olaba Joero Ssenyonyi ng'ayogedde ebigambo nga byakuvuma manya nti people power ekoze eki? Evumye. Naye bw'olaba Joero Ssenyonyi nga tavumye ate toyinza gwe kuŋŋamba kuddiramu oli gwe simanyi. Lwaki muli bakodo nnyo? Buli adduka ewammwe agamba temwagala kusaswa ate mbu sente muyina nnyingi abazungu babawa sente. Eno tetwajja mu kugabana. Buli muntu ali mu people power nga yajja agabana ali mu business nfu. People power maanyi g'abantu. People power ennaku erumu oyo omuntu omukyala azaala nga tasobola kuzaala bulungi, omwana atasigenda ku ssomero, omuntu atalina kyakulya waka, kyekiye people power. Kakati gwe mbulira nti ate obukoddo bw'obanga ekikuluma kyoyogerako njala ate osuubira otya aboogera enjala okubanga be bagenda okuwa okulya gwoba totegera kyokola ki kyogamba. People power kwenunula mu busibe bwe tulimu nti olwaleero gwe bw'oba olina omuntu ng'aweza emyaka 25 ng'akayanira kilo 10 ez'akawunga ng'omanya nti tulina okulwana ennyo twenunule kubanga oyo omuntu atalina kuba na buvunaanyizibwa buli samulala. Kakati gwe buli bw'owulira omuntu ayogera ebyo eby'essente muli bakoddo aba teyategeera concept ya people power. People power is bondage. Obusibe bwe tulimu okubwetawuluzaako ye people power because ge maanyi g'abantu. Kati amaanyi g'abantu ne ssente biriwaawo. Ogatta ota ekigambo people power ne ssente bifaananirawa. So omukodo agabe ki? Kubanga singa mu people power mwalimu ekigambo nti people money kyandibadde kira naye people power amaanyi okuva mu badona nyingi nnyo buli avaamu ewammwe nadde mu kibiina ekifuzi agamba sente ziriyo muzituddeko bawayiswa abaliyo bazirya. That is insulting our intelligence and our personal character. Omuntu yenna agamba nti we are in people power to get money from donors is insulting our intelligence, our character and our personality. Lwaki tosobola kugamba
tosobola kugamba nti tufuna sente za ezivaawa ezo zibagamba ez'abadona teziyo sente akyokubiri gwoyinza ogenda okusibwa osasulwe ekyokusatu can you stop working to beg? Let people not be stupid. The country is at a critical angle of development and we cannot afford as a country to begin discussing serious issues and people discuss bukodo, people discuss money. This country has been rigged of 7 trillion in a process of COVID. This country was, they took 59 billion ngazamere. Katolia kugamba nti mukodo, they are giving you your own money. Okay. Tugenda kuba tusomako ku comments z'abamu ku bantu wano. Ensonga ey'okubiri. Alex, people power. Abantu bangi bali eyo bagamba nti temugenda kusobola kalulu kano. Kubanga nawe kenyino bakukikiza kati temuyina sente. Mugenda kulaninga mu kya campaign. Nze sinagambako nti tetuyina sente. Ffe tulina obusobozi n'amaanyi g'abantu agagenda okuba mu kalulu kano tukategeke ku muti ate ffe byaffe bye tukola bya mutindo. Mbadde muli mu bululu nga temulimu na mutindo tugenda okulaba akalulu akasinga omutindo. My friend, what are you talking about? Tuli organized enough to people power will be and is organized enough to put up the best record election you have never seen. We are going to put up a historical campaign, my friend. Chicho Gamba. Gwerinda tusabukulule. Tulinze filimbi. Erinze filimbi. Okay. Ekimu ku bintu abantu kye basinga okutunuulira kyekyokuba nti ebibiina ebirala ebiri mu byobufuzi bisobola okuplayinga role mu kutambuzibwa kwa struggle gye muliko. Mulina essuubiro n'eryokukolagana n'ebibiina by'obufuzi ebirala? Nze kyemanyi nti ebibiina by'obufuzi byonna ffe tubadde tuli mu bibiina byabufuzi naye tukola ne people power. People power ly'essuubi ly'abantu. Ebibiina by'obufuzi bigenda tambulira mu ssuubi ly'abantu. The caravan is people power. Abasigadde balina kugoberera eyo. So ffenna ebibiina by'obufuzi tuyise muli. Okitegedde? Nze ndi wa DP, mulimu aba FDC, mulimu aba NT. We are doing one thing. Tugenda kubeera united to attack the monster. Okay. Tuline Alex Waiso wa Mufumbiro, program ajita issues atani ze Kasiri Ashraf Saifullah. Twayogedde ku message omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yawadde. N'agamba nti abamu ku bantu batuuse n'okugamba nti buli omu ali mu people power mbega. Ensonga eno mugenda kugisalira amagezi ki y'okuba nti buli omu aluma munne amuyita mbega. Ekigambo ky'omukulembeze of course weekiri kyayogeddwa naye mulina strategy emalawo enjawukana n'ekyokuba nti abantu beerabanga bambega beerabanga abatakwatagana mu kisinde kyammwe? Abantu bali mu kutya. Essaawa y'okujja ku gavumenti etuuse abantu bali mu kutya kati buli bwesula nga tevuddeeko buli omu atandika okwekengera munne. So nze manyi nti tulina kwongera bwongezi kufuba kujja ku gavumenti abantu babeere nga basanyufu. Abantu bali bubezi mu panic. The panic button is when is the man falling. Nekyenyinza ogamba bannayuganda nti the sky is falling. Meaning? Nti tugenda kujja ku gavumenti kumambula ku gavumenti. Okay. Charles Peter Mayiga gye buvuddeko yavaayo nayogera ebintu bingi. Ye mukulembeze omu ku regions ezirina influence mu leadership ya Uganda. Eastern erina gy'ova naye ne Central erina. Charles Peter Mayiga yavaayo n'agamba nti omukulembeze yenna okubanga ayagala okufuuka omukulembeze w'eggwanga tekyetaagisa linnya oba tribe oba ki, kyetaagisa competence. Olza competence mu popa mweri. You are talking about a person who has been a star for the last 20 years managing limelight and a world stage. You are talking about a person who is a graduate of Makerere University, one of the greatest institutions. You are talking of a candidate who is a student of leadership in the University of Harvard. They don't take dwarfs. You are talking to a person with an experience of being a member of parliament of Chadondo for 3 years. You are talking of a person who has played the role of a single denominator in Uganda's politics for the first time. Have you ever seen a person rotating around the politicians, heads of different political institutions, with the aim
of running to the finishing line as a presidential candidate like Kyagulanyi has done today. 3, he has the critical mass. Aina mass ye eya generation. Rotating around. Nkugambye nti Kyagulanyi, I wanted you to know that this is the most powerful God-given candidate Uganda has ever witnessed. Y'omu ku bannabyabufuzi abasingayo amaanyi Katonda be yali awadde Uganda. Be mwali tulabyeko. Enda ku kyokubiri. Kubanga kankubuulire nti Honorable Kyagulanyi abantu babuuza ko what is competence. Abadde ku stage y'obuyimbi emyaka aga world stage nga star. Tomuwulirangako nti agudde nga tagudde wansi asigadde top for 20 years paka baze mu byokununula Uganda. He has been consistent and honest to his word from day one. His music, his heart and his word are his bond. Honorable Kyagulanyi's word has been his bond. Nti ekigambo kyabadde akugamba kyekibadde amazima ge. So honesty ye, competency ye bamu honesty. Kubanga obukulembeze bwaffe bwetaaga okuddamu okusobola okuzimba obupya. Kati omuntu asobola kugamba olwaliro nti omuntu alina competence bwetyo. Ekyokubiri, yasomera Makerere University graduate. Bagala wa senior 6. Yagenda mu Harvard n'akuguka mu byobukulembeze. Harvard tebatwalayo kutwazi bantu. Abadde mbaka wa parliament emyaka 3. Abadde head of charity. So tusobola kukera ku machano gamba is not competent. Ekisinga n'obukuba obukulu bannayuganda ffe tumukuzizza era ffe tumulese ku ntebe y'obwa president. Kubanga ekyo bakyerabira. Honorable Kyagulanyi Robert Center mu ffe twamugamba nti kakati omanyi nti ye siba enviiri n'azisiba. Ffe twamugamba ng'abannayuganda. Kati olwaliro ffe tumugambye nti kati jangu kuba president kubanga ffe tumuyimusizza. He has been brought by Ugandans. He has not brought himself. That is what gives him competence. Chovolaba ye yegemanyi g'abantu. Okay. Tugenda okumaliriza program yaffe ya leero. Alex Waiswa Mufumbira. Emu ku nsonga ezisinga obukulu era ezikyafumbekedde eggwanga Uganda ddala mu byobufuzi y'okuba nti bannayuganda balowooleza nnyo ekyokuba nti buli akalulu lwe katuuka abakulembeze babo abaagala akalulu balina okujja gye bali babanoonye. COVID-19 akyusizza ensi eno y'okuba nti okuŋŋanya crowds kiyinza obutaddamu kubaawo oba nekinaba kibadde lwaki mu ab'amawulire mugamba mbu okuŋŋanya crowds kiyinza obutabaawo. Tulina okubeera no, that is a lie. Tulina okuba ne crowds zaffe. COVID tagenda kutujja ku mulamwa. Kyembadde nzijako ekyo. Essuubi weeriri nti abantu bagenda kuddamu okulaba ku bakulembeze we nga boogera gye bali mu rallies enene ze twalabanga edda. That democracy means contact. Period. COVID-19 tomutidde. Tosobola ate tebekalakasiza mu America gye babadde beggalira. My friend, these are our rights. Yes, definitely. Kituufu era nkiwagira. Era ne wano kiyinza okubeerawo. Kino kankiddemu. Ekiri mu America. Bwe banagenda nga bakyatutulugunya nga bwe batutulugunya ne wano kijja kubeerawo. I don't know nga bakikoze ani, but it will be there. A person will fall here and I'm telling you mayhem will arise. Okay, twogera ku alliances n'abakulembeze abalala. Jeno Tumukunde yavuddeyo n'adda ku ludda oluvuganya. Ayagala naye kugamba nti atwala Ntebe. Muli lwedde okolagana naye. Anti ekyenjawulo ekiriwo nze buli avaayo okwesimba ku bya president wa Uganda kyalina okumanya nti bannayuganda basalawo ddaddako. Kati nze biri president namba 11, 12 ebyo tubiteesa naye namba 10 bamusalawo ye Kyagulanyi. Kati buli avaayo omwamagezi ayina concentratinga kutuuza namba 10 then tuteese ku namba 11. Tumukunde message yo gifunye. Okay, Alex Waiswa Mufumbira tuweyaza nnyo kukyazaako nakulaaliro. Twagala message eyo muzize esembayo nga tusiibula abalayi baffe. Katono nnyo tujja kuba tusomamu ku message naye sooka otuwe message esembayo. Yonna gy'owulira nti weetaaga omulabi wa Ghetto TV okugenda nayo. Omulabi wa Ghetto TV ky'olina okumanya olwaliro njagala mbagambe nti bino bya ddala. This is reality, not politics. Si bya bufuzi, kyova olaba trend ya njawulo. Tulina okubeera nga tuli wamu, tulina okuba nga tuwuliriza abakulembeze bannaffe, buli omuzanya patio. We need to connect to each other. Tulina okukkiriziganya ku bintu bye tulina okukolako ffenna ng'abamu, tugane kwefuula bamawagali, tugane ku blackmailinga bannaffe, tukolagane kubeera muntu omu kubanga bannange mbabuulira ebula emyezi 6 gyokka Museveni bamuwandike mu history, ate olina okubeera nga gw'omu ku abo bagenda okubeera mu history kubanga mwalaali tugenda kujjako President Museveni mu 2021 ng'akyabita ebyokusaaga.
era nze mpulira nga abantu baleeta mutabani we tuli mu kujjawo taata ate ng'oleta mwana omusambi gwe tuleeta asobola kuba jjajja mumuleka mukuba mwasi. abadde Alex Wayiso Mufumbiro munnamateeka era kanso tukwebaza okuba nga obadde otugoberera. Tetufunye budde essaawa eno bukwata masimu oba bugenda mu maaso nakusoma ezimu ku comments zammwe olw'okuba nga obudde bwa kafyu butukwata naye kanso webale okuba nga otanyiza ensonga bulungi. Webale okuba nga osobola okupushingibwa kusinga ate n'okomawo. Kyekisinga obulungi okubeera ne information emala eri abalabe baffe naye tujja kubeera tukukomyawo. Bwe muti bwe mwasuubiza n'omulundi ogusembayo nti mugenda kuba munkomyawo era munkomezaawo. Naye nga Eva nja kubeera mu gyetandisa okututanga bwewagambye tugenda kuba tukomawo ne Alex Wayiso Mufumbiro mu episode yaffe enaddako ayogera ate neera ku nsonga ezibeerawo mu ggwanga. Program issues atande ebeera ekwata kweza ensonga. Omulabe waffe tukugamba nti webala okwekumira ku Ghetto TV ffe tulina waka.